Kale program edoboozi lyo tutunulira ensonga z'obubenje. Nenge je tulina okweyisa mu kungudo. Mwami Kiwanuka Huntington yakiikirira ababas. Mwami Deo Kahiga ye ali ku ludda olw'abasomesa. Mwami Maweji ali ku ludda olwa boda boda. Mwami Kiwanuka tugende mu maaso. Biki ebyongedde okubanga bituleetera obubenje? Mr. Kahiga sebo wevale nnyo genda Kahiga genda maso neye nso mesa ekisinza okuleeta obubenje mu Uganda yonna sogera ku basi enjogera bubenje bonna nonso okusoka oli wano ku lwa basi it is a good day tuzira banyingi wevale nnyo ku ludda lwa basi Chichi kitutusiza wano. Sagalo soko ngambe kulwa basi. Deka mpiteke eno katono. Deni njyo kenzide kubasi. Gena maso. Sebo wasi uwe kubo. Omuntu obutasomese wankozesa ya kubo. Chechivudeko obubenje okubeera ku makubo ga Uganda. Ne government obutafayo kusawo kutia. Omuntu ajje kukubo ngatia. Ekubo kakati abantu ebali fosiza nzija zaabwe. Bintu byabwe. Naleta ebintu natunda. Nabiteka kukolasi kwenyiri. Ogwo. Emulimu gwa gavumenti ngeita mukesisi. Kati esobole okulongoza. Kulaga kikino. Obubenje gye buva. Sebu. Buli omu yenna njagala wano bw'oba ogenda okutandika ne leero tuuka ku gundi bitaala olabe omuntu w'ebigere alina ekitaala kye akasajja kakareedi ne kakola kati emikono ng'akasirikale eyimirira bamalongo ki eyimirira akataala ko bwe kana yakagulini osale Uganda teri akikola okujjako nzi kakati gwenga obaba gwenga kuli gwenga mwanuka oba gwenga ne sector ya bus kiwan enukanze ka boite wandegeya njogera ba bigere bwembanze entambo ze bigere ko bitala yenze ninde ekitala chake green chokka nemba nga antwala omutawo wano okusomesa ababa basala nga mbagamba emotoka kakati ekitala chazo chase egreen kati atosala kati yebo asala ngaganga emotoka entomera lwaki te siba emotoka elina right of the way gwe bagambye emira kasajja kakata right of the way tegeza ki wemba ne right of the way mtu ngajja kona mukone kuwa ina right of the way kenda sebo ekitala obwe chaka green kiba kigamba oyo gwe kyasemo green ntino jangu ekitala obwe kyaka redi kiba kigambye yimirira Uganda teri wabigere kakati nkola bobubenje ewe buva bwamala okusala bwatyo fafafa ngatali respect kitinze ekitala je ngabula boda bwagula boda olw'okuba amanye ekitala oyitako kiyite kyajjokola ngaali kuki kuboda lwaki aba boda soko baleke tudde kuba bus obubenje obugudde mu bbanga lenzija dinda ko nyinyonyole nzija bwava ku boda ngakwata ki emayika empisa gye yava nayo mu bigere ngajja n'ekitaala mu mayika aguze atuuse wano nkugereza agenda ku ki right eleni ze ziri satu choka ye ali kuchi ku eleni esemba ku elefuti. Choka agenda wa eraiti. Choka ali kuchi. Uli kuwa no, banu bagada bafamu, bamuwa ima weji wano. Kakati ono wa boda, umvude yo kati indi kumayika. Ono levo yo jivudeko. Njivudeko yo. Bate mevitara angaba ya bigere. Kakati nzize kuchi, emayika. Mayika nkulaze muntu ava kubi egere ne wasi enajja agula boda sitiru namenya ki amateka enajja agenda kuchi emayika eliyo kyetu eyita lens engudo ziyinza okuba nga zigenda nga ziri bbiri oba ssatu omuntu addeeno
ngogenda kuweta odelu otekwa kuba muleni yenu ku right hand side omuntu addeno kule futi otekwa kuba umuleni esemba kuji elefu omuntu agenda obutelefu abera mwene ya wakati choko yinzo okulaba ndi kumayi kakakati omuntu agenda ku right hand side leni ziziri satu choka alieno kuchi kugundi left so tusembele mtala mwebita na amyoka simbo la mangu ye ya iye olikuwa naba maika ya soka okusimbula ne ye chika muzine zibazideni ne ye chika mwati nkula bobu venje webuva kakati ono baba simbo dena ye kusipidi avudeno eva genda wanukwekuba kakati katusembele kubasi oyogobe kuboda boda njagala kuleta mu baganda bange njagala kuleta baganda bange kakati bwava kumayika afunye sente nga abula tapisi mvuga yemu wasi ewasi kubitala alondela wabantu egulo oluji gulo oluji nga bagula ebitala bitadde emboka zina kutambula bana boda boda Takisi kati ndi ku takisi. Banolevo ya boda boda ajivudeko. Kati oli boda mayika. Awo abavudeko da. Kati takisi. Nzija oluva kuji e takisi nga oda kosi tabasi. Katuzuka ku basi. Kati wasi wasi wasi. Gwe wavana yeni kubi gere gwolese ku basi. Negundi tulera na yengoze oyita mu mitendera nga ofuna ezo chikirasi. Tewali kutia kukubo sebo nkubuli da bwete ekintu ekinaleta discipline empisa kukubo ye government okuva ochi ovayo nessa entisa kukubo omuntu enamanya government ekoleke kube migo ebale na masase kube mu ebale nyo sebo obuzi ebakwate baje mu basi ina kula ki busaine butaddeko engudezi zizi za sebo bulungi Bwenali mvuga Rwanda mujagwa neva nange nga bwetuvugeno bwetuvuga Rwanda kati tuduka nejankuyisa nonde siteje dako nojompisa olondeki esiteje dako tuduka misinde nga bola bawo kati bambi betwali tutwala neva jaba kuba esimu ku boda tuduka ku boda ngalaga matieti ngachi evalopa kubabu lyo mwali no kidi ya linga emoto kai ogendo kidi ya linga nzechi enasoka bangamba icharanga konze icharanga kejejo tulao tulao kakati ba kakati gwengu olori birwa basi Rwanda tula wano kakati nze gwe nkumanyi omusajja oli nga buli naku ya tokeri ya linga tumu umanyi nti kinti tula kakati mba sibitegera byangamba ku tula wazi jiji omulala namve mabega na sidi kabusindi situ tula wansi nengi jantula dingi bintu ate bino bichi ejamu engatto tumbe umbe kwa njaka kuleta njaka kuleta mbaba njaka kuleta mwema uje funze banku bachiboka asatu mumukaga chiboko omusango gwa tulafiki munange tofa omugenzi ba mukubatano munya kakati ngababa temudayo kuvugise fujju kati mukubo bwetwali nga tuduka ngateba nafuna speed gani kakati omusajja nga asoka na yimirira bwati alabo tuka nga gamba yimirira bakola ebatibo mami chwanu kaongera kutuka wo katono nyonyonyo kakati hawo kuyimirira kasitosi babuti nga gamba jivanemu akwata tayi ya mpale agude wo olujibasi elienu jivane tukolenga Rwanda bwekola ibi kole yedali ya migogo atuli mubiri ya bibi bujivemu tukole ku ngole yo toka ojiva chi ojiva moku ka oti wansi osoke sa kugulukumu bota site ya ringi nga kutemembwala
Gwavuga ngogo. Oyega tukole bwetu tu. Mu Uganda mu 2022. Ebyaliwo myaka 2 nga bakayinga bazi. Ebuliza sebo. Myaka 2 nokutuusa lero Rwanda toleta yo sagaliko mu motoka okuva kuwa boda paka kwase mbayo. Basi 50 kilometers per hour. Lwachi bwensala nenzija Uganda ingini yange yera omula. Elwachi tewali fear kukubo President, eyavayo enagamba abana Rwanda tebajja kufa. Bafa luli mu ntalo tebajja kufa bubenje. Eyakiteeka kosiru. Buli agenda okuvuga ku kkubo lya Rwanda. Avuga n'okutya abuuza. Abange eno. Police eri ekyateri anguzi. Ate e Uganda babuuza batya? Uganda oli abuuza oli nabwe kumi tye. Awusamba. Mwami tuwaduka. Endala simu yejja. Mwami tuwaduka. Mwami leka tuwa. Mwami tuwaduka. Ngeda kukumi yao. Kasuke ngeda kaya mwami mawaji. Mwami mawaji. Ebu benje buno bulabo tya. Mwami tuwaduka ine bintu byakonyeko. Nse bie ndabanga bikulu. Nyenja galo utandike ngenge di jola wamo ebu benje buno. Church blaze. Walo nesonga za konyeko nga ziri uo. Ebu benje buno na generali. Zibwe nsoka nenchitunulira kusaidia ebidduka byonna ate kye nalaba nga luli mabege naku zino kyatereera muko aluli tewali nga respectinga buli kidduka mu saizi yaakyo kinyoma ekikiri wansi okuvira ddala kuwa ebigere ngwakagaali talabawo wa bigere wapiki talabawo wa kagaali owe motoka talabawo wa piki piki bano ebatuyita ko owe motoka ennene talabawo wa ntono kati kyagenda kikendera mu kecho ndoza abantu bafuna muko ku mutima ogwo bwa Seruganda ogukiriza nti nono atambuze ebigere muntu nganze naye bwenzi jene waffe ebiseera ebisinga ekireeta obubenje ebireeta obubenje bifaanagana across okusinziira ku kidduka oli kyavuga ekisooka wano mu Uganda nga omukulu Kayigwa bwagambye twatandikira ku gundi yaffe ku butonde bwaffe kweyigiriza kati atibwe tuddaatene ewange mu boda boda atibwe kikyaliwo nnyo kuba n'ebya training ebya driving school byakatandika okutuyingiramu yo kikyaliyo totally ignorance nene nnyo ku kkubo ife waffe mu boda boda nga amaweyo ekiboozi obubonero tubumanyi mu mutwe era bumanyi kutula road kuliko wampu tano kyayogedde mwami kiwanuka mutufu nsambia imirira kola kyebi nsambia wanubwe watu waliwe chinya tutubimanyi nenge chamazima waliwe kati engude mpya nga government ina system ya yayunura ngubonero kukubo kwebuli nenga era nange mala nechikomyawo government ebiteekawo ne mala ne bivako boda wanu mukibuga ababoda boda bavuga wanuwe nayo wanuwe era fetuze yigiriza nte wanuwe so nga waliwo enteekateeka mu mateeka enteekateeka mu mateeka mu byenguudo trainer ajja kukubuulira ne mwami kiwanuka oluguudo balulamba ne balulanga leka tugumemeje ku level kwoli n'abakulu b'okulira obubenje signs twetaaga okubanga kuweziri ku nguudo negwe w'otuuse okyetaaga nti kino ne kino ne kino ne kino Uganda wange okusoma tekugwayo kati ekintu ng'ekya wanuwe waliwo enguudo zibakyusiza obukyusano mu kibuga nga zaali zitwala ne zikomyawo kati eki kintu omuntu agenze mu kyalo abadde yagenda mu kyalo n'akoma mu kibuga like oba after over 6 months akoma n'oluguudo nga alumanyi tuno oluguudo lwali lututwala nga lutukomyawo kanjogere ku gwa ludde wano nanga aludde wano kennyini kati Kampala kakule ekyokulabirako jangu ku gaza rodi waffe gaza rodi badde luguudo nga luli kiriya bwe bazimbyeko akamwe small ennaku zinamaze omwezi nga tayita ku gaza rodi kwa kamwe simola waliwo hampu singa mukaga kati hampu ezo tezagobereddwa ako bubonero obwajjo bwateekebwako nga yimulekula oluguudo bwe bukyaliko kati yuna ye ebeera nsonga omuntu aleete motoka najja nga amanya abantu wali kiriya najja agwa mu hampu motoka nemuva mu so bwe batumanyi nti oluguudo tolishuwa nti ebintu bikyuse lwaki tovuganga weegendereza ne weewala binene mulimu abantu abali vigilant nga yamanyi nti nze mvuge nayiga by the ndondoza kanga kijene mu ignorance ne mukufayo kwa government okulamba enguudo omuntu yenga amanyi nti kati kyebansomesa ku luguudo luliko obubonero najja nga obubonero bwa abumanya kubona kamula ga head waliwo hampu ahead waliwo kino yina maintaininga ne speed ye ne birozo ne bivaawo omanyi lwaki abantu
abantu batomera abantu abayita mukubo nga mukuru kiwanuka abadagama nti omuntu ajanga manyayi na right of way abata subira yo kintu kigenda kumutaataganyawo era obwongo bona bona bayina focus kwa butadde kati ono atategedde kaboni lo kikamugamba kola ajja ni yesanga ne ba coincident ne bakubagana ne bakola yidinga nenge ensobi evudde kuono atetegereza lugudo kibwe lwatekeddwa ono ali kukubo kukidduka nga ye abadde amanyi nti wano we nfokasinze ngenda at this speed emmotoka eyo giraba emmotoka fenna tuzimanyi n'abazivuga bazivuga naye waliwo ensobi eyinza okujja kusaawa eyo kusaitiyo nekuva mu ngalo mulimu abantu akula nebo bawasoma olaba mulimu omuntu alaba ekifaananyi nga kya accident ng'ekyo nalwala n'okulwala ekyo kimanyi mu butonde kati mulimu n'omuntu alaba ekintu n'akyekanga n'ate motoka n'ata steering zino size training minister zayogera ko ekyo training eberawo netwenge sobola n'okubanga weri kubanga byebyo nimanyi nti mukama wange wali watwena zino size training minister of state wa Kampala za gamba wabude mutunulya kyabake birabwongo mujje tubasomese engeri gye mweisamu ku ngudo engeri gye mwino kutambula na minister chitufu nzengale mu biduka bisele bisengera bino byobyogera ne mwami kinene asose kulayira asose ku protecting omulide mwami kiwanuka ne munanyiga munyige asose ku protectinga ne bino febo tuba twagaluko okutereza tuba twagaluko ntogere kintu ngabo kino kolebwa ne kibanga kirimu okusomoza a system ba government nefe tuba tubabulide mu byentambula nti kino kye kitufu era bamanyi okutuyita ne baluganda nti ne gundi otukuba ne tuba tubabulire ekyo kyennyini zeza government ngate zira ko ariko ekyamazima kiri nti ne minisitule y'ebyentambula atekoze kimala baka tumulimu n'ebintu ebyandibadde biri mu ngalo zaayo kati nga n'obuwula bino ebyaffe ebya bodaboda ebya training byandibadde nga biri mu ngalo zaayo kuba bayina budget tukomeweno awo nyininyagala gendawonate waliwo ekinyusaawo waliwo ekinyusi minisitule y'ebyentambula nkiddamu erina budget ya road safety uri muna mauli anonyereza gendo anonyereze na ye budget yeye ekoze okututuusaako services ezo ajeno katumba amala aina byakyusizzaamu okusinziira kuba baddewo nze bayiza wenze ye minister gwentandise n'okuteeka mu bwongo nti minister yali approachable okuwuliriza buli kimu kyonna kyonna era n'ateekinga ne action ekyo kyo kimwebalizaako naye yasangawo system gyatasobola ate kutereereza mu kaseera katono ebisinga abirwanyeeko yala subula stede za mukasera katuno so bwenzile ne wafe mu boda bode kansoka bizone kano emotoka za government waliwezi zola banga zivuga zidduka sigama nte zikola bubenje zikola obubenje ezimu endane sigalanga butontono so gwe bogama nti twetaaga obubonero obunene okutuyamba okulwanyisa obubenje nokubumanya obubonero bwe buli ku kubo nate waliwo n'obutali nate okubumanya kyekisinga obukulu kikisingo bukulu kati bwenzira ne wafe mukulu makubuya kusaidia boda there is total ignorance buli omu ali ku kubo ebitundu kumpi nga kyenda tukola byaffe trainer akyogeddeko tukola byaffe bya buzaale byakweyigiriza byagenda kunoonya ssente kati era awo osanga omuvuzi wa boda n'akola akabenje abasooka omulaba obananya muvuzi wa boda ge mazima na yebwa muvuzi wa boda bwabanga akoze akabenje nawulidde ekyabadde wa mukulu Kiwanuka abaga human error tebadda yeno mabega kunoonyereza yo waliwo omulala atayina aina kyatakozi yetumwenge ejinze kakati ono omusajja atadde ekiduuka ku kubo kyaweredde omusolo agenze n'afuna n'ebisaanyizo ebisookera kuba abasinga tebalina pamiti na list waliwo nze ekintu ekinsoomooza mukulu trainer ne mukulu Kiwanuka n'abalaba TVN era nze nali nagaana okuteeka PSV ani third party ku pikipiki yange nga sirina pamiti nali nagaana kuba ebyo birongo bitambula wamu era oli bwakuguza PSV ne third party nga tolina pamiti aba akubbi wali batebijja kukuyamba kakati system yonna yonna mukama wange ndowooza simanyi oba ntegerekeka mukama wange ajja tuyamba okulungamya ensonga oba ntegerekeka bubeera bubbi ne kati era osanga abavuzi ba boda nga ogambye tulina total ignorance nga alina third party ne PSV ku piki naye nga talina pamiti Beba singo bungi. No, feka tuleme kuzanya blame game. Katukirize nti ayinza okuba yali ensobi.
Na ye eyo it is si explanation ya manye jude. Enyonyola lwaki akabenje kanone kabawo. Ati mpuma kuu ya. Mpuma kuu ya tunulida bino. Yes, tunulida bino. Katono nyo katika bino. Katifewa fengo jeke wa mkulu chuanuka. Wai ebili standard ya inzo kubayiri kwa. Eno PSV siye kwa ata. Siye vuga. Siye linya wansi. Saa weno. Okuja kwa boda boda. No kuingira mu kwa bavubuka abangi waliwe kizibu kyebula lyemirimu kati bavuddeyo bayingire bakozeeka ebisookerwako government mu system we kutereza abantu ako kwakiri kyenayo gede mukuru kyano kwakayo gede ko president yatugamba mubaleke president ugamba mubaleke tekitegeza atefe ku parkinga buli wamu aine ebitongole biba bino muyambako abagambe mubaleke okubafunira ebifo ebitufu bo kuba providing ebifo mwe ebifo ebade ba parkinga mu ngabiri sechua. Bacho sikyali government president mwamubaleke bali mekukutukiriza bilala. So nze ndabanga ministry mu bya road safety tetadde mu manyi gamala iranze ngo mukulembeze nze njagala nnyo okusoma iranjaga nnyo abantu bango okusoma lwa kubantu webijjamu okusomesa banafa ate babiteeka mu sente ne babiteeka mu bwananyini ne babiteeka mu ebigendero ebiri personal mu kifo kiwani bade tukole ekintu ekyawamu. Espo sente zijja bayenze nzikiriza nti sente zibera nnyo awantu awateredde wadenga na awataredde zibera weli aba batayagala kutereza. So nze ndowooza nti ministry fetwandi badenga tuina ne misome gya buli luvannyuma lwa myezi esatu gundi yakikolako omukulu kiwanuko jukira vivo twedde ko shell ninga bannakyewa bebafaayo nafa abakulembeze b'emirimu nga fetuvayo kwenonyeza abantu abo ngero ononyamu omukono gwa bannaffe abali mu system ya government nga mutono nga fetu tomere bitongole bino bituwe misomo kati emisomo jetaagisa mingi nnyo naye atera stilu eranze nkugambye era nange nja kuwagira mukulu kiwanuka n'entiisa era yetaagisaamu waliwo ebintu ebiri kukuba okwo ebiri kukuba byandi badde tebibeerako naye nga bibeerako olw'okuba nti consistency enfu baliteekamu n'ebigendererwa ebirala ebitatereeza. Awotujja kutuukawo mwami Kiwanuka ne mwami Kaigwa ne mwami Mawejje ffe tulabikanga bali mu blame game. Mwami Kiwanuka asindika eno presidenti ne ministry ye, mwami Mawejje agamba tukkaanya ku kino naye obulamu bw'abantu mwami Mawejje bugenda. So tusigale nga tuzannya nti mwami Kiwanuka government ministry ya transport KCCA ngobulamu bw'abantu buggwawo tulina kola tulina katono nyawo katumalize nja kujja mu chama zima naffe kitunyiga nnyo kitunyiga nnyo abantu baggwawo nati buli tuvaayo okwagala ebintu bino biteriri ate minisita tutataganyizibwa minisita wa works si ali mu taxi tutataganyizibwa si ali mu bus mukulu Fred kati sawe ne ekiriwo ekyo ku training abavuzi ba boda boda kyafudderwa minisita omu kuvaayo kukifuula kukebera abantu mitwe kyafudderwa minisita omu kuvaayo ku monopolizinga kintu ekyo kyonna kyonna gwenojja n'osetinga fee nga toyina teeka mwogisimbuliza n'ogabuli wa boda boda balina okumukebera emitwe so nga ate ekintu kyandibadde kirala ekintu kirala nnyo ekyandibadde kyetoolerwako ekyo nekyo naffe ngaate tulaba tukyagala kati fe tuvuye tubagamba nti no ekintu kyono tukivugire mweno ango nga bannannyini mutulabe wagenda okutereza ate kibeere consistent tukiremereko bwe kubeera kukwata babodaboda batambala elementi kibeere consistent kibeere bwe kityo ffe twatuukako n'ekiseera ne tutamule tugenda mu bitaala nga bakulembeze ne tuyimirira mu bitaala okumala wiiki namba ojjukira mu biseera bya COVID ne tuyimirira mu bitaala wiiki namba nga tusomesa bannaffe naye nga n'omuntu gw'osindika okusomesa ajja kukusaba n'ekyokulya eventually ate nkyake era agenda atulugunye munne nga byonna byonna nga twetaaga kuyambibwako nga tufaayo okulaba nti twagala nga tuba tuyimirira mu bitaala tugamba layini eno mulina kuyimirira ne mukoma awo ffe nga bakulembeze ne mukomawo nga temusobola kubeera consistent kukikola kuba temwina facilities so tugamenti mu DNA ya mwe nga abavuzi ba boda temwina mu kituyita self regulation mweri naye agambi bannange mweri okay. Ate tujagala nnyo kanzireke wa trainer abakulu mwami Kiwanuka ne mwami Mawejje wadde obudde nze kyemmanyi eyansomesa ebintu ebimu ebintu ebisinga bitandikira mu bwongo bwove wakanga oli frustrated mwami Mawejje ote ne mwami Kiwanuka abe wakaba kunyiziza ne bwotuka kukuyigira gara maso nali mu training ya mwami Byron yagitegeka aba regional road drivers and transport associations bali basomesa ku behavior ya abantu nga bali ku kubo ndandoze bisere bye yali director wa traffic yavaako mukuru Mawejje agambye kasima ebisere bye yali akyali mukatano nyo nina point jenzimba mu training yo namalo nakululamba nga nsoma nti ebisinga okuleta obubenje bisinga
biva waka ne biyingira obwongo bwaffe olwentu yokale tuyingire kubole tukola ki usanga ne minister wa transport minister wa Kampala zazimu kuzongoza tanya naye mwami Kaigwa goli trainer ate modoko zivuzeko emaweje kya gambi facilitation yeyo kinene je yafuna kusomesa emaweje ja ya gala okuva omo government ne consistency kakati trainer gwe bako otandikira soga zo dozi uli neyanza sebo na batuliriza okubera anti mutugoberera mu nsonga eyo bubenje kukubo nze ngenda kutundira ensonga eno mu mbera bwet one buli kintu kyonna kijja kibeerawo buli omu agezaako kidduka na chikasukira government tutegera gani ndi government yevunanizibwa fete tuli government anti kati betuogera government that means ministry y'ebyentambula oba KCCA ne tuchikasukeyo betubate tuchikasukeyo ze siri government ono si government mwami chiwanuka si government era tuli government atulaba si government tuli government na ye ebe bitongole bitulungamya nga ministries ezitutwala tuba tuwagala blame tujikasukeyo uluobutakola bulungi lwakuba wali wakabenje ministry fine ye ndowooza yaffe bwe tuba tetukikoze bwe tutyo blame tujisitula ne tujiwa ba driver okimanyi buli kintu kyonna ekibeerawo kukubo driver bwe bavuma ate tuvumani tuyoza abantu driver akoze driver yavuga emotoka okiraba na ye waliwo ensibuko ebintu bino byonna ebibeerawo ku kubo abantu abandi badde basookerwako kunenyiwa bandi badde bantu aba babiri nanyini motoka ali ku Sunday we wakamande Tuesday wakamirimu ati nkujira nanyini motoka n'omuntu ayatende ko omuntu oyagenda ojivuga bebantu babiri abasookerwako okuvunaanizibwa one omusajja gena nafuna sente ze akawumbi nagula motoka oba trailer oba kimotoka jayagala nakwata akawumbi nga kali motoka nakateeka mu mikono gy'omuntu ataina buvunaanizibwa kubanga okuvuga emotoka buli omu agivuga tubalabye abakyala bavuga emotoka okiraba nga abasajja nga bazivuga naye ekintu buvunaanizibwa kye kitubuzeemu twanguwa kuwa abantu ebisumuluzo naye ne tutabayigiriza buvunaanizibwa bwe tubawa ky'oba olaba ogenda ku kubo newabeerawo obusiyufu bw'empisa waliwo nanyini motoka akwata bilioni n'ebilioni n'aleeta baasi n'agiteeka n'agikwata n'agiwa omuntu omukyamu baasi oba trade eri mu sente mmeka katubale kawumbi si bwe kiri mutunyonyolemu abali mu sente anti nkuwadde rough picture tubaliremu kawumbi oli najja n'akulaga pamiti n'okwata ebisumuluzo genda Sudani, Mombasa, oba genda Arua, genda wa. Nieto fude yo muntu ono kumuigiriza. Nti binebisumuzo biyo muwade. To muwade kufuga na kweraga. O muwade buvuna anizibwa. Bwa ino kuwole sakukubo. So oye nanyini motoka? Yes. O muntu kwa gendo kwe chiduka. Fubo kulaba anti. O muntu ye wavuna anizibwa. Otia kubanga gwetoli mukugugu wanonya sent mutwale bamusomese ngatona bamwachi ekiduka ekyo amanyende ekiduka kyebampa kino tebachi imparwa kubanti nino kufuna musara oba nino kuvwano ntuke gulu nkomeo amanyende kuchiduka kuliko ebintu oba abantu bwe buvunanizwa bwe bamutise pointi yango jitegere so nanyini motoka yomu kwabo nze kankwe chokulabira ko nze kiza soketu mulemu program edobozi lyo katsoketu mulemu bwe tukomawo awenye tugenda kubanga tutandikira tobawo.